Museveni alina enteekateeka esitula amagye okugatwala mu ggwanga lya Congo olw'ebigendererwa bye ng'omuntu. Naye nga basoose kulaga nti akabinja ka M23 ke kasoose okulumba Uganda ne katta bannansi. Era waliwo obutemu obugenda okukolebwa ku bannaggwanga ne basseggwanga mu kiseera ekitali kyawala ate nga bwa muddiriŋŋanwa. Naye nga buli we batta, gavumenti n'ebitongole by'ebyokwerinda mu alipoota yaayo bijja kukugamba nti akabinja ka M23 ke kabadde emabega w'obulumbaganyi buno. Kino kigenda kuwa Museveni omwagaanya okufuna eky'okwekwasa okusaba olukusa nti bannange munzikirize ŋŋende Congo nnwanyise akabinja ka M23 kubanga tekakyalina kigendererwa. Ggwe ate olwana kufuga Congo ate otta Bannayuganda. Olwana kuwamba Congo ate ojoonyesa gavumenti ya Uganda. Museveni obulamu bwa Bannayuganda yabufuula omupiira okuzannyisa. Museveni obulamu bwa Bannayuganda yabufuula ssaddaaka okukuuma entebe ye. Naye Museveni ku mulembe guno togenda zannyirako byabufuzi byo bye wazannyanga mu mirembe gy'edda. N'otta abantu n'okiteeka ku gavumenti ya Amini. N'otta Ben Kiwanuka n'okiteeka ku General Idi Amin. N'otta Janani Luwumu n'okiteeka ku General Idi Amin. N'otta abantu ab'enjawulo n'okiteeka ku Dr. Milton Obote. Ensi eyo yavaayo ensi tokyasobola giwuddiisa nga bwe wagiwuddiisanga ebiseera biri. Museveni tewaliiwo ayagala kufuga Congo ate ng'obutujju abukola ku Bannayuganda. Saawa eno baawambye dda n'ekibuga Goma abaali badde bayongeramu amaanyi okulumisa engabo amannyo bagende n'e Kinshasa basobole okuwamba. Ate amaanyi gaabwe amatono ge balina nga balwanagana n'empologoma ennene nti gavumenti ate bagoonoonere ku Uganda bawakule olutalo ne ku gavumenti endala. Gwe Museveni bwe wali oyeekera watta Bannakenya bameka? Museveni bwe wali oyeekera watta Abatanzania bameka? Then gwe ate ki ekikulowoozesa nti Omukongo ayagala okufuga Congo ate alina kumantaalira mu Uganda n'obutujju ng'alina kubukola ku Bannayuganda? Sekondale temutwawulidde kubanga ebintu bibiri bya njawulo, akabinja k'abayeekera n'akabinja k'abatujju. M23 batugamba nti yabayeekera, naye ate mu Uganda mututiisa nti egenda tukolako bikolwa bya kitujju. Gavumenti ya Amerika esobola okuteesa n'abayeekera oba esobola okutabaganya akabinja k'abayeekera nga kalwanagana ne gavumenti, naye ate ye ekugamba nti ffe tetuteeseganya na mutujju. Nkiddamu, Amerika oba UN esobola okutabaganya abayeekera ne gavumenti oba esobola okuteeseganya abayeekera ne gavumenti, naye ate tetololeetinga butujju. Ekibuuzo kiri kimu, M23 yaki? Yabayeekera oba yabatujju? Bw'eba yabayeekera, ate lwaki mutiisa Bannayuganda nti egenda bakolako obutujju nga ye Museveni kennyini eyayeekerako gavumenti ebbiri ennamba takolangako ku butujju ku munnansi wa nsi ndala ebbanga lye yayeekerera? Museveni, Bannayuganda bakooye okubeera ssaddaaka y'obuyinza bwo. Bannayuganda bakooye okubeera omupiira gw'ozannyisa mu byobufuzi byo. Museveni, bw'oba oyagala okuyingira eggwanga lya Congo nga teryakugambyeko nti olagawa, nga ne UN tesobola kukukwatako, tozannyira mu bulamu bwa Bannayuganda. Bulamu bwa mutabani wo omu bukumala okuyingira e Congo. Lumbagana Muhoozi nga bw'oyagala okulumbagana Bannayuganda, omusaleko omutwe ate omale okaabe nnyo nti ndabye nze bannange abasiru bankutudde ekyenda, ogende kipayopayo mu ggwanga lya Congo gy'oyagala okubba eby'obugagga nga ne UN tesobola kukukwatako yadde okukubuuza nti owange olaga, kubanga bakwatidde ku kyenda. Naye Bannayuganda ne banaafa 1000, kiyinza obutakuwa mukisa gugenda Congo. T'omwana woogu okuggyako ng'okitwala nti obulamu bw'omwana wo omu bwa mugaso nnyo okusinga obwa Bannayuganda b'ogenda okutta. Olw'ebiruubirirwa byo. Uganda Police emaze okufulumya ekiwandiiko nti bannange mubeere bulindaala, Bannayuganda, naddala abawangaalira mu disitulikiti ey'Ekisolo, kubanga waliwo ekibinja ky'abantu abagenda okujja nga abanoonya obubudamu, naye nga mulimu abakyamu abagenda okukola obutujju ku Bannayuganda. Ekibuuzo kiri kimu: approval y'obubudamu eva waani? Era bw'oba weekengedde nti mu bagenda okunona obubudamu mulimu abatujju abagenda okutta bannansi, then ofa ki nabo? Obulamu bw'abano abanoonya obubudamu bwa mugaso nnyo okusinga obulamu bw'Abannayuganda, ate nga mu abo abanoonya obubudamu weeraliikiridde nti waliwo abagenda okuleeta obulabe ku Bannayuganda. Uganda Poliisi, we mujja information eno nti waliwo akabinja k'abantu abagenda okujja nga abanonya obubudamu naye nga bagenda kutta Bannayuganda, mbuulira, ate temusobola kufunawo information eziyiza bikolwa byabwe bye bagenda okukola ku Bannayuganda? Ani alina okukuuma Bannayuganda? Oba poliisi erina okutukuuma yafuuka nkubi ya nduulu, kubanga poliisi ya Uganda nkugu nnyo epredictinga obulabe obugenda okujja, ate nga temanyi kutaasa bulabe, kubanga buli butemu obubadde mu ggwanga lya Uganda, Uganda Poliisi ezize bututegeezaako: mubeere bulindaala ku kino, mubeere bulindaala ku kino. Kakati mwe abalina amaanyi agasobola okuloba information ennene ng'eyo ng'ekyali ya kyama, mbuulira, mwabula mutya amaanyi agasobola okuziyiza ekivudde mu information eno? Era mututegeezaako ffe tukole ki? Tubeere obulindaala? Tukole ki? Mwe betusaasaanyizaako ssente nnyingi nnyo ekitongole kyammwe, nga mulimu ne betwatwala okusoma ebyekikessi. Kati betwatwala okusoma batukuume, betusasula ssente nnyingi batuwe obukuumi, ate be batugamba okubeera obulindaala n'okwebeereramu mu bufunze. Uganda Poliisi, mufuuse ba whistleblower, mufuuse bakubi ba nduulu. We mwajja info eno nti abayeekera ba M23 bagenda okulumba Uganda, mbuulira, ate musobola mutya okulemesebwa okuzuula abagenda okutukolako obutujju? Olubuto lukyali munda lulabwa scan, naye gwe osobodde oddulaba, ate oŋŋamba nti ow'ettumbu ye tosobola kumulaba oba tosobola kulweteekerateekera omukyala lwagenda okuluzaala, ng'ate osobodde okuluscanninga nga lukyali munda, lukyalina kisaayisaayi. Museveni, M23 erwana kufuga Congo, erwana kufuga Uganda, erwanyisa Tshisekedi, erwanyisa Museveni. Entalo yazitwala Congo oba yazitwala Uganda? Then ate ffe Bannayuganda, obunkenke obwo bwe mututeekako bwe bwaki? Nandirowoozeza ffe Bannayuganda mu kiseera kino tuyina ekizibu ekitumala kye bayita Museveni, kitweraliikirira, ate toyinza kututeekako kizibu ky'abatujju simanyanga ekyabayeekera aba M23 akaseera konna abagenda okulumba Uganda. Bajagaza ki? Mutunnyonnyole, twabakola ki? Baatuteresa ki? Nga tonnagamba nti M23 egenda kunnumba, sooka ompa ensonga lwaki egenda kunnumba. Lwa nsonga, munnange, ne bw'obeera ewaka ng'olina gy'ozzizza omusango n'obalaba nga bajja, ogamba, "Maama, nkweka, nabakubye." Akuwa ow'okwekweka ng'osoose kumubuulira nsonga lwaki bazze. Kakati ffe Bannayuganda essaawa eno mutugamba nti akaseera konna M23 egenda kujja, naye ng'ate temutubuulidde ensonga lwaki egenda kujja, nga yo Kenya tennafulumya security alert oba nga tennawarninga ku batuuze baayo okubeera obulindaala ku M23. Lwaki Uganda? Era ekigendererwa kyekyaki? Teweerabira nti Frank Gashumba yagamba gye buvuddeko, emunaaboola Abanyarwanda mujja kulaba kye bayita M23. Kakati bw'oba weekengedde nti M23 egenda kutuusa obulabe ku Bannayuganda, olina suspect. Kati oyasama ki? Otutawaanyiza ki, Museveni? Obulamu bwaffe si mupiira nti ogenda kugusambanga ng'ojja eno zeeri. Obulamu bwaffe lekeraawo okubufuula saddaaka y'entebeyo. N'abasaddaasi basaddaaka baana baabwe okufuna obugagga, so si banneiba. Saddaaka ku babo. Bw'oba owulira oyagala kugenda Congo, tamuhoozi, ta Natasha, ta Diana, ta Patience, tamukoddomiwo Kalugire, tamukoddomiwo Lwaboogo, va ku bulamu bwa Bannayuganda. Manyi ogenda kutta abantu bangi nnyo, naddala mu kaseera nga kano nga bw'oleetawo alipoota n'ebitongole by'ebyokwerinda biggumize nti eyo M23, okugjako ng'otuwadde ensonga M23 lwaki eba etulumba, era ng'otutegeezezzaako nga bannansi M23 etegeeza ki gye tuli. Gwate tweraliikirira ebizibu ebiri ewa neighbour, nga naffe mu nnyumba tulina ebizibu ebyokugonjoola oba ebitutawaanya. Munnayuganda lwaki aba yeeraliikirira M23 nga ye Munnakenya tagyeraliikirira? Bateekawo ebibinja by'abayeekera eva okutigomyanga ensi endala n'okutigomyanga bannansi bwe babatta, basobole okufuna ekigendererwa ekibatwala mu nsi endala. Naye Museveni, eno dancing stage kwoli ogiziniddeko emyaka 37. Dancing moves zo zonna tuzitegedde. Dance floor kweyagala okuzinira bino ebyekijegga byo ogiziniddeko emyaka mingi, ate nga amazina gozina gegamu. Abataategeera nti tomanyi kuzina baafa. Bano abaana abaliwo babuleke dance si bakadongo kamu. Toyina bulamu bwa muntu gwogenda kutta okiteeke ku M23. Era njagala Munnayuganda wonna wooli obeere bulindaala ebikolobero ebigenda okukolwa nga babitadde ku M23. Museveni, abanattibwa abaana baabwe, abanattibwa abantu bammwe, Museveni yagenda okuba nga abasse. Gwate M23 eyagala kufuga Congo, M23 eyagala suula Kisekedi, then gwe Munnayuganda oba weeraliikirira lwaki? Kyekinzirusa nga teriyangoba. Era bano abaleesi b'obubudamu be weeraliikiridde, then lwaki toggala lumu nsalo? Tugatta ki nabo mu kaseera kano nga wasobola okuggala eggwanga ddamba omuva omusolo, naye nogaa nedda, kino kinsusseeko, tuggalewo ensi ng'erimu olutalo oba omuliraano nga guliko olutalo? Bwe weekengera nti waliwo obulabe obugenda okukolebwa mu nsi yange, kyosooka okuggalawo y'ensalo, kubanga okugema kusinga okuwonya. Y'ensonga lwaki ne Kagame bwe yeekengera Uganda, kyeyasooka okukola kuggala nsalo. Gw'ogamba otya nti ozodduka ekisolo kigenda kundya? Bannange, ekisolo ate n'oyingira buyingizi n'otaggalawo. Wano wotugambira nti ekisolo kiikyo, gwayina ebisumuluzo ebisobola okuggalawo oba gwayina fukulu esobola okusiba olusalosalo olwo olwa Uganda ne Congo, then lwaki tolusiba? Lusibe, Museveni, lusibe, then tulabe ate abatujju oba abayeekera gye bagenda okuva okutta Bannayuganda. Lekeraawo okuzannyira ebyobufuzi byo mu bulamu bw'abantu. Lekeraawo obulamu bw'abantu okubufuula saddaaka ey'entebe yo. Bw'oba oyagala ofuge, bakuwalirire ne kaliba saddaaka mutabani wo. Saddaaka enaasinga okukola yeey'omusaayi gwo. Fa ku bulamu bwa Bannayuganda obuzannyiranga mu jjaddawo bbanga lyonna ozuzannyanga jjaddawo mu bulamu bwa Bannayuganda. Kugwa Amiini notta Bendikito Kiwanuka n'okiteeka ku Idi Amiini, notta omutiibwa Janani Luwumu n'okiteeka ku Idi Amiini, kugwa Obote notta n'okiteeka ku Idi Amiini. Omuntu ayinza okugamba yeekolera oyasama nnyo. Waliyo gwe tokimanyi nti n'ebyawandiikibwa biwandiikibwa nti Idi Amiini yeyatta Janani Luwumu? Kyogamba Idi Amiini twajja naye eno. Kubanga bannaddiini neeno bafa, ate nga n'abamu babakuba amasasi. Idi Amini yeefiira dda, twamuleka mabega. Kyokka ate ebikolwa ebyakolebwanga ku mulembe gwe ng'abaabimukola abaabitugamba be baalinga bamuyeekera, be batudde eno tulaba bikyaliwo. Ani yakolanga ebikolobero ebyo? Ben Kiwanuka eyali ssaabalamuzi wa Uganda yattibwa. Ne tujja eno ne Joan Kagezi mu mwaka gwa 2015 ne bamukuba amasasi. Idi Amini twajja naye. Bw'aba Idi Amini yeyatta Janani Luwum, twajja naye okutta Muzaata, twajja naye okutta Kaliisa, twajja naye okutta Archbishop omutiibwa ennyo Cyprian Kizito, gattako owaba Orthodox Yona Lwanga, abasiraamu abo sibala, Bakadiru Muwaya, Basheyi Bahiga, Basanikirya, Bakiggundu, bani basiraamu bameka abazzenga bakubwa amasasi? Twajja naye Idi Amini eno n'amakanisa ne gatuuka okuzindibwa. Idi Amini yali musiraamu, teyasendako ku kkanisa n'emu, naye ku mulembe guno n'ennyumba za Katonda zimenyebwawo. Idi Amini twajja naye. Ebyo bye wakola ku mulembe gwa Idi Amini, bye wawayiriza Idi Amini, bimale. M23 obutujju bwonna bwegenda okukola ku bannayuganda, yeggwe ajja kuba bukoze, kubanga yeggwe M23. M23 ogirinako akakwate, kuba ne Gasumba yennyini yavaayo n'agituwooninga. Mutabukire ku Banyarwanda oba mumanyiire Abanyarwanda, mulabe ekinaava mu yeebiraka. M23 egenda kujja. Oli wano otuwogganira, otuboogerako. Juzi wali ne Gasumba, ate kati otutiisa nti M23 eyinza okuyingira Uganda. Kwata Gasumba akubuulire ekituufu ekiriwo, kubanga information yonna agirina, kuba yatuwooningako dda kabinja ako nti kasobola okulumba Uganda. Kyengedde naawe okiraba kitandise okwengera, wekaba kale kakutte, enaatera okutonnya, abasajja banaatera okulumba Uganda. Frank Gashumba waali ayinaayina. Togadde ensalo, totaddeeko security, wabula otugambye mwekuume. Mu bufunze mutugambye mwekuume, ha mubeere bulindaala. Bannange, mubeere bakalabakalaba, buli muntu gwe mulaba mumwekengere. Yayiseewa oba mmwe yabayiseewo okuyingira? Mu bufunze Uganda erimu ekituli, osobola otoloka era osobola okujesoloosa. Uganda ya bituli. Bano abatambuza amakayabu mubanoonya ne mubakuba amasasi. Juzi mwakwata sigala w'omusajja, ekintu ekyo kyannuma. Sigala ne bamukwata mungi, ne bamwokya, ne bamwonoona. Bw'abadde akukusa amakayabu, eyali akukusa amakayabu mwamukwata. Ate akukusa emmundu, akukusa ebyokulwanyisa, oba akukuta ng'agenda kukola obutujju ku bannaggwanga ne bassa eggwanga, ate ye omunteeredde nti mumwerinde nti era ne kubabba emisolo. Abatambuza amakayabu, abakukusa ebyamaguzi, ŋŋamba nti bw'omusanga eyo mugjeeko mangu emmaali, emmaali ogitunde gwe ofunemu ssente eza Uganda osobole okutuwa omusolo. Yona abadde akukusiza bikukusa. Abamakayabu mubalaba, abatujju temusobola kubalaba ku ddiiru ki? Onoonya w'oyingirira Kongo mu mateeka, kuba okimanyi toliiyo mu mateeka, naye ng'oyingirira ku bulamu bwa bannayuganda bw'oyagala okukozesa nga transport akutuuse Congo. Museveni akumwedde, akuwalakase. Bwe kiba kikutisse kyakuttatta baana bo, ensi ojja kuba ogiwadde ensonga lwaki olina okulumba Ekkongo. Naye atta abantu ne gavumenti ate beetamanyiiko, kubanga bulijjo tebalabirira mukwagenda okusinziira okugenda e Congo. M23 esusse weerina okukoma. Olaba ebutujju etandise okubuleeta ku bannaggwanga ne basseggwanga, etandise okubusomba ng'ebujja mu nsi yaabwe, ebuleeta mu nsi yange. M23 ne babeera basiru abawambye n'ekibuga. Mu kuwamba ekibuga abaalizzeemu amaanyi okwongera okufokasinga okukola ku by'ensi yaabwe. Ne Kisekedi yekka omu akyabalemeddewo, mbw ate batawaanya Museveni amaze mu buyinza emyaka 40. Basiru, basiru. Yeggwe M23, yemmwe mutta abantu e Congo, era mwagala kutta bantu Uganda. Mukiteeke ku M23, bameka be musse nga mukiteeka ku kabinja ka ADF aka Jamiru Mukulu, abakungu ba gavumenti, ab'ebyokwerinda, ate ne tugenda okulaba nga Jamiru Mukulu mu kkooti mumuleetedde mu kibaasi, mumuvuze ng'abasibe aba bulijjo. Mu Besigye ate ye gwe baali bateebereza obuteebereza bamuleetera mu kadenge. Wuuwuu, teweerabira ateeberezebwa buteeberezebwa kubeera muyeekera, si omutujju. Wabula omutujju omuyeekera ye tebamutya, batya eyekengerwa okubeera omuyeekera. Ne lwaki muzannyidde ku bulamu bw'abantu baana mmwe? Wawukuuka tokkutanga, opakira mu kisawo ki ekyo ekya appetite ye ey'obuyinza ekitakkuta oba ekitajjula? Okaddiye, oli myaka egirina okunyumirwa abazzukulu. Museveni, oli myaka egirina okulera abazzukulu, naye oli ku bazzukulu b'abalala otta, oli ku baana b'abantu otta, abaana b'amasomero owamba, olw'okubanga ggwe okyayagala okwekuumira mu ntebe. Ekigendererwa kyo kyakugifiiramu. Wette Museveni, oba ekigendererwa kyo kyakufiira mu ntebe yo, wette. Oba tokituukiriza, gasiya buloolo, ogeza n'obatta.